kale twakozeeko video ekitundu ekyasoose ekitundu ekyasoose nga tulambula ettaka namyo yokuliraana ewa Mukunja ndowooza mujjukira omukyalo omukozi wagamba egwanyi maani mukyala Doreen n'omwami enkozi wadde ogamba egwanyi Benard atulidde Mukunja abakyala bano omukyalo ono ayina mutoowe baguze poloti okulira enamyoya tulina estate egenda mu maaso enakifuma namyoya okuliraana ewa Mukunja so omukyalo oyo ali mitala mayanja siwe kiri wagambye akola bwakadaama ba housemaid kati bayita ba queen so olunaku olwaleero bamaze okusasula so poloti mumaze okugigula eri ana ku ana siwe kiri musasudde fulu ba musasuddeko kitundu musasudde neggwako sasuddeko bona kitundu bangi basasuddeko haafu eya sente basiga in fact basudde half ne quarter wasigadde just akasente katini nnyo aka balance sasi asinzidde ebisente n'aziweeza Mukunja ofunye neighbor ate nga mukwano gwo bamuyitani kinnomye nnyo waliwo omulala kati ng'ogyeko no waliwo omulala era naye yanvira n'angamba estate gye basenze eriraanye mansion yo njagalawo poloti ne mugamba n'angamba akasente nkyalina ebintawanyamu ne mugamba kale fuba mu wiikisi enga bbiri naye kinkoze bubi tugenze okudda leero wasigaddewo poloti zibadde poloti 7 bano ne bagattako 2 bano baguze 2 kati wasigaddewo poloti 5 n'ezo 5 jjukira ey'abano waliwo abadde azze okusasula kati kitegeeza n'endala egenze kati bwe ziba zibadde 7 nga bagyeko 3 walizo basigadde 4 nazo siri kushuwa kuba ndabawo jjukira amamotoka kati abali mu field tebannadda wano tusabe mukama bwe bakomawo zireme kuggwawo so ebintu byewajjolo olaba balanze estate gulirawo bw'ogamba mbu kaninde mu wiiki ejja ate bakutwala ku site ate endala kyokka ate oluusi oba osiimyawo so eno ye office omukulu ali muteekamu ndagaano mu bbaluwa yiino lwawalira nnyo okwagala abantu kubalaga ndagaano ya muntu n'amannya ge naye njagibalaga nga tezedde nga njinyenya bwe nti eno yendagaano so eno yendagaano so bamaze okubanga bagula ebbaasa yino weno tuli wali ofiisi za Jolo property consultants ono bayitawo Kiyunga wali ofiisi abantu kyolina obajjukiriza ebya Jolo tebirimu babulooka ojja otuuka kuba kati bano singa babulooka bali wali bakukuta ate kakati bino ojja n'ogula buli kimu wabawo bakozi akafaananyi waliwo n'akubuza n'atya n'olabika mu kifaananyi kuba amanyi ekyagijja kuwunya abalala batunda bataddeko galubindi eza bbulaaka so ono beda tuli naye mukubireko bwoba osobola mukubireko just katininyawo omukyala omunyonyoli infact ndagana olimuweereza girabye so omukyala ono bamuyitani twogereko linnya limu Metrin. So Metrin poloti yo ana kwana emaze okubeera nga egulibwa nakifuma namyoya that is Mukono district endagaano ewedde banyiweka balance katini nnyo kajja kubanga kajja obudde bwonna bawadde banga kubanga kawedde mwaba gwewadde bamubawadde mwabeerondedde omwezi so baklanti bebeerondedde omwezi kale ndowooza kyekyo katugende wali eri n'abalala bajogera bagala kugula akiriza mukiriziganyiza naye so bwe bityo ebitambudde olunaku olwale nawe omulala tukulinze okozesa enamba zolaba ku screen awo nobeera nga otukoonako Kadama's voice wuno waliwa nemuweereza editereze zigenze Kadama's voice olina Kadama muno eyeyunze mulukano lwokubati naye alina ewuuzi oyinza mugamba kigambo ki bana ono Kadama akubye ekyeyo okumala emyaka nga 25 nga bikyeyo nze kyemanyi ku batunda ettaka bwe bamaloba wa ssente olugendo laba mubadde wano mulimya bulungi boogera Luganda ogendo laba batandise okwogera Oluswayiri ogendo laba tebaagala labika mu kamera kuba baba bamanyi akadde konna kiwunya n'abatunda agasirya ddala eno mu Jolo we tuba tutunze ettaka
tusigala ku kamera kubanga buno buba bujulizi tisinga bukyanga ettaka ly'omuntu olw'okuba sirina kyentya nti munnange busobola okukyentya nga ate ettaka baliguza abantu bana kati ku kamera ndabika ndi mugumu nti eno teri byakiyaaye kitegeeza naawe ali eyo ng'oliwala ng'oyagala ogulire ku kamera kazibe sente tusobola okuziraga akeba endagano nga yadde tugirage nga gwasazewo tugirage tusobolera okugiraga so nawe osobola okugulira ku kamera omuntu omulala ali eno osindika abafamireyo oba toliwo nentukuguliza ku kamera waliwo atunda eddagala naye katumuwemu atunda eddagala katumuleka atunda eddagala